nga zino mukyala lumu tusanyusa okulaba ku Dokisa TV ne Dream TV. Weewaawo nange nsanyusa balaba mundaba mwe sibalaba n'ensanyusa okuba nti ndina mmwe musawa nga zino nga tuteekateeka ekintu kyaffe kino ekisava. Bwe twetegereza wano tulengera abakyala buli omu yeetala tulaba gowns ez'enjawulo basobola okuba nga baziteeka waggulu. Kiki ekigenda mu maaso ddala omulabi waffe musigire ekifaananyi? Kugambye ekiri wano kibbiitu kyennyini kuba tuteekerateekera abagole baffe. Tulina abagole ku mulundi guno couples 64 okuva mu Uganda yonna. Okuviira ddala Soroti twafunye abagole ate temulimu nagamba nti myaka kubanga tulinamu omugole ndowooza asembwamu obuto wa myaka 21 ate netubeeramu n'omugole era asemberayo ddala obukulu wa myaka 59 tannaweza 6. So kino ekintu kyakutta omubabiro ali eyo bannange nga tofumbirwa nga bufumbo butukuvu ng'oli mu maka ga looni bannange biveemu. Amaka gaki? Amaka ga looni gegaliwa geego nga bakutwala butwazi bajja kusasula leeta naye ffe kati mukama yatuwa omukisa nti Victory Christian Center Church ekulemberwa Dr. Joseph Serwadda Apostle yateekateeka bulungi n'agamba abantu balina okuva mu kibi n'ateekateeka mass weddings.